mu bantu olunana mu kinana mu basatu abaasunsula okutambula ne Museveni abasinga ku bavubuka naddala okuva mu zoona 20 ezirambikiddwa mu ssemateeka wa NRM. Abalala bavubuka abasuubuzi, abaana b'abalwanyi, abayimbi wamu n'abakubi b'amasimu ku mikutu gya leediyo egitali gimu abawaana ekibiina ki NRM. Kitulaze nti tulina obuwanguzi era tukkiriza nti n'omwaka 2021 tuli bawanguzi n'okukirawo nga tukkiriza maanyi n'obwesigwa Katonda bwe yateeka mukulembeze waffe omukulembeze Yoweri Kaguta Museveni. Tutambula nga tulina okuyiga oba nga tuyiga ekyo gye baayita ffe abavubuka ab'omulembe guno oba abazzukulu kye tutaakola oba gye tutamanyi gye baava. Bw'ogeraageranya ennyambala y'abantu bano eriko ebigambo ebisusuta Pulezidenti Museveni n'okumusaba yeesimbewo wamu n'abantu bazza sisinkana, tolema kwebuuza oba Museveni yatandise okuwenja akalulu. Wabula Nampala wa NRM Ruth Nankabirwa n'abakulembeze b'ekibiina abalala bagamba nti Museveni tali mu kuwenja akalulu wabula okujjukiza abavubuka ebyafaayo eby'olutalo olwanunula Uganda. Tanoonya kalulu passe naye ayagadde okutaakinga base, ayagadde okunoonya be yali nabo mu struggle. Abavubuka obwedda bagenda ne bamugamba naffe tuli bavubuka, naga mwe mukyali bavubuka, njagala bano balwanyi bannange. Titwewuunyisizza nnyo n'obuwagizi bwakyayina mu bantu, abamu bagamba nti NRM tekyayina maanyi, Museveni abantu bamukooye, naye nandibasabye bajje batambuleko naye muno balabe. Museveni olwaliro bw'abadde asimbula okuva ebukomero we yasuze okutambula olunaku olwokusatu, ategeeza ng'ebigendererwa by'okutambula kwe bwe byakyuse okudda ku kukunga abantu. We are remembering but also bonding with the people, with the, our members. So that's why the work has turned into a mobilization tour. Because wherever we go, we stop, we talk, for me, I'm gaining a lot of information. Ono olwaliro atambudde kilomita 12, omubadde n'okuwala mpa olusozi lw'e Kagogo olusangibwa ebukomero. Mu lusozi luno Museveni ne banne mwe basibira nga bamaze okulumba enkambi y'amagye y'e Kabamba omulundi ogwasooka esangibwa mu disitulikiti y'e Mubende. Era mu kifo kino minisita w'obutebenkevu General Eddie Tumwine mwe yakubirwa essasi bwe baali balonagana n'amagye ga gavumenti y'Obote. Museveni atuuseko ne Kateera ate oluvannyuma n'awumulira endiira weeru era mu disitulikiti y'e Kiboga. Habad Ziwa, NTV Akawungeezi.